Omukulembeze w'ekibiina kya National Unity Platform Robert Kyagulanyi Ssentamu agukulumidde akakiiko ak'ebyokulonda olw'okwefuula kyesirikidde ng'ebitongole eby'ebyokwerinda bigenda mu maaso n'okutyoboola eddembe lye n'eri abantu be baatambula nabo. Kyagulanyi Robert Ssentamu Bobi Wine bw'abadde ayogerako eri abamawulire mu maka ge Magere agambye nti okuviira ddala mu mwaka 2019 akakiiko k'ebyokulonda lwe kaamuwolukusa okugenda okwebuuza ku balonzi ebitongole by'ebyokwerinda bimulemesezza okwogerako eri abantu era abantu be bangi bafunye ebisago eby'amaanyi n'abalala bafiiridde mu kulwanagana n'abandi bafiiriddwa obulamu bwabwe wabula akakiiko k'ebyokulonda kefudde kyesirikidde. Bino byonna akakiiko k'ebyokulonda kefudde akatabiraba. Mwami by'abakama yefudde atabiraba. Naye era nga bituzi tubagamba nti mwami by'abakama n'akakiiko k'ebyokulonda katisike kali mitambo gy'okulonda kuno. Bino babikoze okutunafuya. Mbira yemu Kyagulanyi Ssentamu akungubagidde n'omukubi w'ebikonde Zebra Ssenyange yakubiddwa masasa agamuse gwagambye nti abadde mutendeswe ow'ebikonde. Ntuse okusaasira kwange eri muganda waffe munabyamizannyo munaffe boksa munange gwe bayita Zebra Ssenyange Isaac eyatemuddwa. Kale nno kiba kirungi nnyo okwogera amazima n'okola ekituufu naye njagala obbajjukiza nti abatemu bonna abaze batemulanga abantu lazima olunaku lugenda kukya buli kimu kiveeyo era buli yenyigidde mukola bino ebikolobero ajja kusasula ye ng'omuntu. Robert Kyagulanyi Ssentamu olumaze okwogerako eri abamawulire ayolekedde disitulikiti okulimpigi ne Bukomansimbi. Ebyo nga biri bityo amasasi n'omukka ogubalagala binyoose mu bitundu by'Ekyengera n'Ensangi ku luguudo oluva e Kampala okudda e Masaka ab'ebyokwerinda babadde bagombolula abawagizi b'omukulembeze w'e NUP Robert Kyagulanyi ababadde babemberedde ku nguudo nga ayitawo okugenda e Bukomansimbi. Abawagizi ba Kyagulanyi babadde basimbye ennyiriri ku luguudo wabula bw'ajjaeyo omutwe mu motoka okubawuubirako ne bayiika mu luguudo wakati ekiwaliriza ab'ebyokwerinda okutandika okubakubamu omukka ogubalagala okubagumbulula. Embeera eyongedde okutabuka n'emigo ne ginyooka Kyagulanyi Ssentamu bw'akyamyeko ku ssundiro ly'amafuta mu kitundu ekyo okwongera amafuta mu motoka gy'abadde atambuliramu abantu ne beeyiwa mu bungi ku ssundiro eryo awatali kwetangira kirwadde. Embeera nga bw'ebadde mu kitundu ekyo tugenda kugikutuusaako gye bujja. Ebyo nga biri bityo minisitule y'ebyobulamu ekakasizza omuntu omulala omwafudde ekirwadde kya COVID-19 mu Uganda omuwendo gw'abaakafa mu Uganda ne gutuuka ku bantu 251. Alipoota ya ministry y'ebyobulamu efulumiziddwa mu kiri ekikeesezza leero ku COVID-19 eraze nti abantu abalala 396 bakebereddwa ne bazuulibwamu ekirwadde ekya COVID-19 mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo. Bano 396 baleetedde omuwendo gw'abannansi abaakazuulibwamu olumbulege okweyongera okutuuka ku bantu 314,677. Alipoota eraga nti abalwadde 227 bajjiddwa mu Kampala ate wakisoba jjeyo 8 Luwera 27 Jinja 18 Tororo 10 Soroti 10 Kazo 7 disitulikiti embalala bajjiye abalwadde 5 Mukono 3 Kapuchorwa 2 Amuru 2 Mbale Yumbe Nakaseke Mpigi ne Kanungu yona omulwadde omwomu. Aine ebyona Emmanuel ayogerera ministry y'ebyobulamu agamye nti bannayuganda abalala 129 basiibuddwa mu malwaliro ag'enjawulo olw'abaakawona ne baweza abantu 1,157 abasuusa olumbulege. Ab'ebyokwerinda mu bitundu by'Entebbe baweze emikolo gyonna egyekuusa ku bikujjuko eby'okuyingira omwaka omujja. Omusasi waffe George William Kakooza kaatuwa ebisingawo. Okuva ekirwadde kimunabyangalo COVID-19 lwe kyalumba eggwanga Uganda, omukulembeze w'eggwanga yakwasa mu butongole ababaka be ba RDC mu bitundu eby'enjawulo obuvunaanyizibwa obwenkomeredde okuteekesa ebiragiro bino mu nkola so nga mu bitundu eby'Entebbe ebiragiro bino bimenyeddwa entakera era mu mboozi ey'akafubo njuki kitegeerekese nti emisango mingi giziddwa mu kiseera kino gamba nga ekibba ttaka bamanerenda okunyagulula abantu nga babawandiisa endagaano za nguze oba ntunze ne babawambako ebyabwe era wanjagidde abo bonna abalina emisango egy'engeri eno okuddukira ku ofiisi ye bayambibwe. Ekibataka mu Ntebe nze kuva lunajja kikendedde kubanga abantu be bajjamu omuntu alina complaint tuzikolako. Waliwo ensonga endala abantu gye bakola ate nga nsi bangi bagamba omuntu agenda n'asinga ennyumba ye n'akola endagaano ya nguze kakati ate najja n'agamba nti bamubbye ng'omwaka 2020 guggwako leero
tegenda kubeera biriro liro byonna mu kibuga kino ekyentebe eroyo gwe banaagwako agenda kugombebwamu obwala abitebye mu mateeka nti olunaku olwayona asatu mu lumu tewagenda kuba biriro liro n'olwekyo abantu bamanye nti kafyu gyali tetumujyangawo n'olwekyo mugoberere amateeka mbakakasa abantu tugenda kubakuuma tewali muntu yenna agenda kufuna buzibu abantu tulina okubakuuma n'ebyabo kutongoza ebikujjukuwa ebyejje lya UPDF mu disitulikiti y'e Kalungu nga lijaguza emyaka 40 bukyanga litandikibwawo wetwogerera kutandise omusasi wa fensu bugamuza faru bino yabirina omukolo gw'okutongoza ebikujjuko bya tare sita mu disitulikiti y'e Kalungu gubumbujira wano ku kitebe kya disitulikiti y'e Kalungu awakadde era mu kujaguza emyaka 40 ejje lya UPDF eryali liyitibwa NRA gye limaze nga liteereddwawo bannamagye bano basazeewo okuddiza ku bannakalungu nga bayita mu nteekateeka ezitali zimu basazeewo okuzza obujja essomero lya Kitikop Primary School mu ggombola y'e Bukulula lino nga mu kiseera kino liri mu mbeera mbi bagenda kuliza mbida ebibiina ebipya amagye gano gatandise okuddaabiriza eddwaliro lya Kalungu Center 3 saako erya Bukulula Center 4 eggombolola y'ebigasa mu disitulikiti y'e Bukomansimbi naye eyisizza ebiragiro ku kuyingira omwaka 2021 omusasi waffe Mubaraka Sebufu Junior bino yabirina olukiiko lw'ebyokwerinda olubadde lukubirizibwa ssentebe wa bigasa Salon Kakoza Joseph bano ebiragiro ebikakali babitadde ku kutambuza wamu n'okusala ebisolo kino wekijjidde ng'obubbi bw'ebisolo mu bigasa bubadde bweyongedde nnyo ab'ebigasa kwe kusalawo buli atambuza ekisolo abeere n'ebbaluwa okuva ewa ssentebe ekakasa obwannannyini ku nsolo eyo ab'ebigasa okuvaayo n'ebimu ku biragiro ng'abantu bamalako omwaka kijjidde mu kiseera nga ne poliisi mu bendobendo ly'e Masaka yavuddeyo n'eyisa ebiragiro ebikakali kubensomye okutulisa ebiriro liro wamu n'okkuma ebipiira nga bamalako omwaka era ayogerera poliisi mu Buddu ASP Muhammad Nsubuga yategeezezza nti olw'okwewala okusaasaanya kw'ekirwadde kya COVID-19 ebiriro liro by'ebimu ku bikujjuko ebitagenda kukkirizibwa mu Buddu kuba biviirako abantu okunga namawulire mu disitulikiti y'e Mubende abeegattira mu kibiina kya Mubende Journalist Association basibidde ekikookolo bannabyabufuzi mu kitundu omusasi wa Sebufu baana ba Kintu kaatuwa ebisingawo bano nga bakulembeddwamu ssentebe w'ekibiina kino ekya Mubende Journalist Association Mukazi George William Mukasa olukiiko lwe batuuzizza ku Pride Travels Hotel mwe basinzidde ne bayisa ekiteeso ekikusibira ekikookolo bannabyabufuzi mu kitundu kino abatuntuza wamu n'okugobesa bannamawulire ku mirimu mu bano kuliko Kabanda David Esindi omusaza ali e Kasandia Lubega Bashir Sentia Esindi ku kifo kya mubaka mu Paalamenti wa Mubende Municipality wagatta n'entambi Michael Muweereza ng'ono yeesimbyewo ku kifo kya ssentebe wa disitulikiti eno y'e Mubende embeera eno bannamawulire bategeezezza nti bayinza okugigumiikiriza kuba tuba tusalawo obutaddamu kukola mawulire gonna mbi agakwata ku bantu bano abasatu okutuusa nga bavuddeyo ne kutondera bannamawulire mu kitundu kino bano abasatu aboogerwako ntandi Michael Lubega Bashir Center ne Kabanda David ku nsonga eno batuukiridde bategeezezza nti basibako matugambuzi era tebalina nsobi yonna gye baakoze okugamba ku bannamawulire ku nsobi ze bakola eddo kizibwa Central Buganda leero buli mu kusaba okw'olunaku lwonna okwegayirira omutonzi ataase eggwanga COVID-19 omusasi waffe Patrick Serugo obulabirizi bwa Central Buganda Diocese bulangiridde enteekateeka z'okusaba okugenda okuzibya obudde n'ekigendererwa eky'okwegayirira Katonda ataase ensi kirwadde kya ssennyiga omukambwe okusabako okumalako omwaka kugenda kutandika ku ssaawa zino omukaaga ez'ettuntu kukomekkerezebwe ku ssaawa 12 zennyini ez'akawungeezi omwogezi w'obulabirizi bwa Central Buganda Diocese Reverend Kanoni Kalebu Bamulanzeki ategeeza CBS nti mu kusaba kuno kugenda okubeera ku kitebe ky'obulabirizi bwa Central Buganda e Kasaka mu Gomba era bagenda kukweyambisa okwegayirira Katonda ayise bulungi eggwanga mu kulonda kwa bonna okubindabinda k'eggwanga lyeme kubeera mu buzibu bwonna Reverend Kanoni Daudi Kalebu Bamulanzeki ayongeddeko nti omulabirizi wa Central Buganda Right Reverend Michael Bowa Sinabulya yagenda okulemberamu okusaba okwo era asabye abagenda okwetabamu tibagende nga bambadde obukookolo ng'era bagenda kuyisibwa mitendera egirwanyisa ssennyiga omukambwe asabye n'abo abatagenda kutuuka ku kitebe kya bulabirizi basabire mu maka gaabwe beegayirire omutonzi asobole okubataasa ku bizibu ebibutikidde eggwanga ebyo nga bikyali awo omuduumizi wa poliisi mu disitulikiti y'eggomba Alphonse Musoni alabudde omuntu yenna gwe kanaatanda n'ayokya ebipiira oba okukola efujjo nga tuyingira mu mwaka omujja n'asaba buli omuntu omwaka agwanirize mu maka ge kyogema mawulire okuva mu bitundu bya Buganda